Manyo mizaba sajja bakanega batandi kabubi babanga bawala ko muti balumbi sana lotola ngawetama bali basabula wena bweno selebela waitambale bweno yebayeba no mwega yidira belanga tabi udira no ba mutagati no gwera wansi gola ulira ekitona kibabiridde munanga chiwa chokeredde agamba titerela nyabeyo just first round zaba sajja bampubye naye muli addala obamalaya tebuyamba singa bubadde buyamba sani busemu bwamalaya olw'ensimbi gwe bamalaya banketa tobana kyensi kasita kuwera wensimbi sikyokka ebirwadde n'obifuna oba bisigoyo gwoyita kasitoma tebulidamuze kundaba mu bwamalaya mutulugunya ekitone kyange ne kakati nze setegeera ebyo ebyokwerenga mu kimumba seleli wansi no lwenda semmayo okujja mmala nga masaluwole kati giwoze mu myaka mwenda tuli mu bamalaya bonna tuliita swaga tewaba nsonyi wadde wadde tekamubuddemu nze njambadde nga masaluwole ntuuse munonjera nteredde ha olulala nze naawa naamubaala mukomusajja katankuba kipambitadde webinsoberera wegomba nesezaalawo wolufuuniro olubuto lusiiba negata batugulanya baggazi n'ozipajero ne bacunyacunya nokaaba ng'ofala nusu n'omugamba binnumaze agamba titokaabanya bokukaaba kubuza fiiringi tokaaba okukaaba kubuza fiiringi omwana alombojja ennaku erimu bwamalaaya situagala osinge ekusavuwazaabu naye savuwaza kyayimbako sabujekiti mata ekibayita sabujetiwamalaaya temuli faida emyaka mwenda toyambala mpale kubanga ate ogule yaki gyonoobojja mu buli kaseera ndibaliyita swaga nti teribaswaga.